kansubire nti buli muntu bwali wonna ali bulungi mwabakyalina ebisago namwe abasobezeddwako okuba nti mwafunye embeera etali ntuufu olwaleero mukama abasaasire ate era katwongere okubasabira okuba nti mujja kuba bulungi. Dean Lubo Wasava back again in our deep mind of the deep state at TMC gano mazima mu program Africa Special. Olwaleero tukomyewo n'akanyomero ak'okuba nti tugenda kunnyika ebirowoozo byaffe tubiteeke wansi okwongera okwetegereza biki ebigenda mu maaso mu ggwanga. Wentukidde nga nkugamba nti bannaffe baba mu Carnet Global Services we bali bulungi nnyo okuba nti bakutegeeza nti gwe Munnayuganda alina emirimu oba ayagala okuba n'emirimu egyokola ng'onoonya mulimu wasoma naye n'okuguka mu kintu kyakunoonya mulimu ne by'osomye n'otuuka okubyerabira. Webina aba mu Carnet Global Services abasinziira awo e Dubai ku Sheikh Ziyad bajja kuba nga bakuyamba okuba nti bakuwa omulimu. Ate era naawe munnansi akoze ensimbi zo ng'oyagala okufuna ettaka naye nga onoonya wawa ogenda okuba nti ogula oba ng'ozimba. Weekwate bannaffe aba Three Property Consultants we bali bulungi nnyo era nga bajja kuba nga basobola okuyambako okufuna ekyo kye weetaaga. Gwalina enkaayana ku ttaka lyo era naawe beeyo ne basangibwa Lungujja nate nno ne bonanza gye balina egamba nti gwagula poloti yaabwe bakuwerawo obusawo 5 obwa seminti n'otandikirawo okuzimba n'otabeeraawo. Osobola okuba landlord mu ngeri yonna bw'osinzidde mu ngeri y'ekibanja mpola oba ne mukagwirawo. Naawe ate era ayagala okuba pulaani z'ennyumba zo era osobola okuba eyuna bulungi nnyo ne bagamba nti ebitundu byabwe baakutta oluso ne babisalako olw'okuba nti COVID abadde anyigiriza buli muntu. Olwaleero kye tugenda okutunuulira ndowooza akanyomero kano omulamwa guno gwampeereddwa muganda wange Peter Max asinziira awo mu ggwanga lya Amerika. Kyamukutteko nnyo oluvannyuma lw'okulaba nti bannansi bangi abali abalina ensimbi naye ng'ate tebayambibwa. Kati nno olwaleero tugenda kutunuulira abayitibwa bamusiga nsimbi oba abangi be bakazaako eri abayinvesita. Ddala Uganda tulina abayinvesita kubanga bano omukulembeze w'eggwanga bwe lwatuuka okwogera avaayo n'agamba mugoba abayinvesita mu abeekalakaasa abayogerayogera ebintu ebitiisatiisa abantu mukanga abayinvesita obutaleeta wano ssente. But do we really gain anything from the investors we have in our country oba just kigambo bugambo ekyateekebwawo okuba nti tekirina kye kituyamba nga bannansi? Nja kuwa ebyokulabirako bye tugenda okutunuulira kuba twagala kumanya Uganda nga Uganda eganyulirwamu wa. Tufunye chances nnyingi nnyo ez'okuleeta bamusiga nsimbi wano naye nga tebalina kye batuyambyemu. Andowooza if I drive back to 1970s ku mulembe gwa Idi Amin Dada gwe yagoba abaali abazungu abaali wano naddala abayindi n'abagamba bagende oluvannyuma lw'okukiraba nti bannansi baali babaganye okubeera mu mirimu nga tebakola nga ebitundu ebisinga obungi oba n'emirimu egisinga obungi gijjuddwa mu bazungu. Era gavumenti ya Uganda yakwata ensimbi ezaali ziwerako n'esasula buli muyindi yali ali wano mu bizinesi gye yali alimu ne babagamba babawadde essaawa 9 zokka 90 hours babeere nga bavudde mu ggwanga lyaffe Uganda bagende. Abantu gino balowooza nti oba kino kyali kyakuza mabega ebyenfuna by'eggwanga. Era emyaka 8 General Idi Amin Dada gye yamalawo wano mu Uganda ng'akulembera eggwanga lino kyatuleetera okubeera nti abannayuganda oba bannansi bannansangwa abazaalirwa n'abawano baafuna omukisa nabo ne basemberera okutegeera ebyenfuna bwe birina okutambula mu ggwanga naddala ng'ebyemirimu. Era ekibuga ekyali ekyabaddugavu Katwe olwo nakyo kyatandika okusembera ku mwanjo. Olwo n'abazungu abaali beeyagalira mu bibuga eyo nga bw'olaba Kololo, Muyenga, Gabaza n'ewalala yonna eyo abazungu bonna gye baali nga basinga okubeera. Abaddugavu nabo bafuna omukisa okulaba nga basensera ebitundu ebyo. Eri omukwano gwange omulumu lwe twogerako ku nsonga eno ey'aba musiga nsimbi n'agamba nti okugobwa kw'abayindi wano bwe baagenda kyazza amabega kinene nnyo ebyenfuna by'eggwanga. Era n'atugamba nti mu ggwanga nga Nairobi gye baagenda baakolayo ebintu bingi nnyo ebirungi ng'Aga Khan. Nalaba mukwano gwange ono ng'ali shallow minded mu kulowooza kwe eri ensi ye kubanga naye bwe mba nkuzizzaako emabega Mulago was a good hospital yadde nga teryali ddwaliro nga likubibwamu bazungu baba baali balikoleramu. Kati tugende ku mulamwa. Njagala tutunuulire ekyabayinvesita. President bwe yali ayogera juzi wano ne bwe yali e Dubai ne bw'abaddewa yakubiriza abasajja abo Abawarabu okujja baleete ssente zaabwe wano. N'ategeeza nga mu mwaka gwa 1998 Bill Clinton bwe yajja wano ne mukyala we baatuwa omukisa ne tuteekawo enkolagana eya AGOA. Enkola eyo yajja naye ekizibu ekyalimu kyali kimu nti Uganda nga Uganda terina busobozi kuba nsuubira oba n'ekkolero eryo likyaliyo oba teririyo simanyi bulungi. Terina busobozi busobola kusustain ekyo kye baali bagisaba eproducing mu ggwanga lya Amerika. Kati nga Bwana Museveni ne banne bwe baagenda nalabako Matiya Kasaija nga Minister wa Finance n'abalala nga bagamba nti baagala Abawarabu bali bajje wano
bakozese omukisa ogwo bakolenge ebintu bo babitunde mu katale kali ak'abazungu ke baatuwa. Kino nno tekyandibadde kibi naye Uganda beefuniramu wa kyekyebuuzibwa kubanga oyinza okugamba nti gwe bw'oba tokisobola kigabira omulala naye ffe ngaffe njagala tutunuulire ba investor be batuleetera wano waffe mu ggwanga. Abasajja bano buli lwe bajja wano basaba ebintu bisatu. Investor ajja wano mu Uganda ng'atugamba nti ayagala kuteeka wano bizinesi naye tugenda okwesanga nga obukwakulizo bwe bamuteereddeko kuba bw'ojja weegendereza abayindi bano abaliko oba abachina abali wano n'abalala abalimu nga ba investor batono nnyo bw'olaba ng'alina capacity esobola okukola efactory n'agiteekawo n'agizimba ng'egenda kusustain oba kuwa bannansi abasukka mu 100 emirimu. Ajja nga investor ne bamuteerako obukwakulizo bw'okugamba nti bamwagaza emitwalo 10 egya dola era emitwalo 10 egya dola gye bamusabye n'agikwata n'agiwaayo. Naye ogenda okwesanga ng'ate bw'amala okutandikawo bw'atadde wonna bizinensi ye ng'ate akwata bw'aba muyindi ng'akwata emitwalo egyo 10 gye gimu ng'agizaayo ng'ate gireeta omuyindi omulala oba omuchina omulala n'ogenda okunzika nga osanga abasajja 10 batambulidde ku mitwalo 10 egya dola ekitegeeza nti buli omu alina capital wa mutwalo gumu ne baguteeka wano n'obasanga nga tasobola kukola factory esobola kuwa bannansi basukka mu 10 mirimu era n'obasanga nga abasajja abo be bamu batadde wano bizinensi zaabwe naye nga benyiza ate mu buduuka nga ffe bamufuna mpola abawano bwe twali badde tuyimiriramu. Obukwakulizo obulala bwe babateerako batera okusaba tax holiday ne bagamba nti bwe tuba tugenda okukolera wano twagala mutuweeyo emyaka 10 nga tetusasula musolo. Gavumenti ya wano nungi nnyo ebibawa n'abasinga obungi nja kuwa ekyokulabirako ng'omusajja ono yasaba wano okuzimba eddwaliro ery'erubowa yasaba ettaka ate n'asaba ne ssente bazimuwe ezigenda okuzimba eddwaliro. Kati ne weebuuza kikyatuleetedde oba kikyatuwa ettaka balikuwadde lya bwereere ogenda kusaba nti bakuggyeko emisolo ate osabye ne ssente bazikuwe. Nono n'akakiiko ka palamenti oba kaali kagenza okulondoola ku nkola eyo nako bakagaana okugenda n'okulaba biki ebizimbibwa mu ndaawo. Kati bw'oba otunudde bwe tudda ku nsonga eno nti bakuwadde tax holiday ya myaka gy'osabye kyokka abasajja bano ogenda okwegendereza nti emyaka egyo gye basabye giba gisemberera okuggwaayo ng'ate basibyamu ebyabwe nga bagenda. N'ogenda okwesanga nti bakoledde mu ekonome yaffe kubanga sooka weebuuze it's now coming to 40 years ever since NRM came to power. Naye buli bukyangejja yasooka kuleeta nkola n'etunda ebintu ebyaliwo byonna mu fomati yaabwe gye baali baleese ya privatization. Naye privatization eyo yatundisa buli kintu ekyali kiriwo ekya gavumenti ne bakiwaayo nga bakiwa abasajja abasobola okukikulaakulanya. For example, Uganda Commercial Bank bwetyo bwe yagenda, Uganda Diaries bwetyo bwe yagenda, UTC zonna mwe zaayitira ne zigenda ng'ate baazisangawo. Kati ne weebuuza nti bano be baleese bakoze ekyokulaakulanya ekonomi eno n'ebiranga esobola okuba nti eyimiriddewo kuba buli lukya lwe tusanga leave alone the figures ne batusomera GDP simanyi tutuuse wano tutuuse wali naye nga buli lukya kubanga ekonomi bwe beera ng'eyimiridde eri stable tesobola kubeera mu byakwewolaawola. Ate era tojja kuŋŋamba nti n'amawanga gali aganaggwadda nago tegeewola bonna beewola naye beewola at a certain level. Naye bw'otunuulira Uganda bw'eyimiridde olwaleero ekisooka ku bajeti yaffe bw'ebeera ekolebwa tusooka kuteeka nnyo essira ku nsimbi mmeka ze tugenda okwewola ne ze bagenda otuweera obwereere. Katonda nnyo kankomewo n'ekitundu ekyokubiri Africa Special ekyagenda maaso Deep Mind of the Deep State Dean Lubowa Saabanzaaliwo. TMC. We go. Bwakyatwekuumiddeko nkwebaza bulungi nnyo okuba nti okola kyattendo ate era nammwe abagenda maaso n'okusayininga ku kibanja kyaffe ne mugula obutuuzi obw'olubeerera kye bayita subscription. Mbeebaza nnyo nti kakati class egenda ewera abayizi tugenda tuwera mu kibiina n'abasomesa tugenze tuwera mu kibiina abagenda okusomesa eggwanga n'ababeetaaga okuyiga kubanga njagala okutegeeza ekintu ekyasinze okubeera very expensive mu nsi muno kyekyo kye bayita information. Abasajja bagisasulira buwanana bwa ssente. Kati gwe bw'obeera nga ky'olina okukola kiri kimu kyokka kussaako ka data na kusubscribinga ofunene ka notification yako akakugamba nti abasajja batuuse teekako gy'onekuumira mu kumanya kijja kuyamba okwewala ebizibu bingi nnyo. Era nga n'omu Luganda tugamba nti omuweesi ekyamuzimbya ku kkubo kubanga amagezi muliro bwe gakuggwako gano neewo omulala.
omuweso ye kyamuzimbya ku kkubo bagamba nti kulagirirwa oba kulagirira naye bwe tuba tweyongerayo olwaleero lwakyatugoberera obulungi nnyo okutegeeza nti bw'oba oli mu bitundu bye Deira mu Dubai oba wonna mu bitundu ebyo ebyayo ng'oyagala okulya ku mmere ey'ekinnansi Hassan the Rocks wamu n'emikwano gyaffe abampombo African Restaurant we bali bulungi nnyo era nga bakugamba nti bakuweereza ekyo kye weetaaga alina byana biwala ebiri awo n'abalenzi abasiba obunyama ne bakuleetera olusaniya lw'emmere naawe n'ogirya n'oga nti ekituufu kyekyo beeyune abasajja abo bakuyambeko so nga ate ne bannaffe aba Concept Avenues oba Hidden Concept Avenue we bali bulungi nnyo nga bakugamba nti gwe bw'oba oguze ettaka lyo okwewala enkaayana n'okukuguza empewo abasajja bano bakolera kye bayita due diligence nga tonna bakugula tonnasasula kubanga emiranga n'ebiwobe bye tukyasinza okuwulira be bantu ababba ettaka be bantu abaguza bannaabwe empewo be bantu abaleeta enkaayana ku ttaka bizinensi gy'olina weetaaga okulaba nga bagiteekerateekera eve ku mulembe guno esanga oguddako gwe mulimu gw'abasajja bano weewala ebizibu ebiyinza okuviirako okufiirwa ssente zo nga weeyambisa abakugu oba abamanyi kubanga bannaffe mu abakoze ssente zammwe ne muziteeka eri bano abasajja bakanudde amaaso balinga mpisi buli ekiyitibwa nti kiri awo tewali akirabirira baagala kitwala katweyongereyo we tusimbidde akati nga nkugamba nti abakulu bano gavumenti tetuwakanya kyakuleeta bamusiga nsimbi it is fine but mukirowoozaako nti ne bannansi basobola okufuuka bamusiga nsimbi singa obeera ng'obateereddewo enteekateeka entuufu nti bannansi bali wiringi nnyo n'okuteeka ssente mu nsi yaabwe n'okusinga bano abagwira teri ekonomi esobola kukula ng'ebitundu 99 ku makolero agali mu ggwanga lyo gabagwira kino tukikkaanyeeko teriiyo nsi esobola kukula ng'ebitundu 99 amakolero agalimu gabagwira sobola okumenyera banka zokka ze tuba tutunuulira Stanbic Bank si yaffe abagirimu si baawano Standard Chartered Bank look at Barclays Abusa Equity Ecobank to mention but a few ni abasajja bano bonna omwaka bwe guggwaako they have to collect their revenues profit bazizeeka gye baava Uganda eba esigazaawo ki it is only 1% omusolo gwe gwobateekako ddala osuubira ensi egenda kulaakulana ddi eyo banka kyangu nnyo okera ku nkya nekugamba nti egoyinze bankrupt era neggalawo tosuubira kukuza nsi nga bannansi abakoleramu oba abakoleramu emirimu egirimu nga bonna bagwira munsonyiwemu katono era ojja kwesanga ng'ekonome yo eri strangled and crumbling kubanga gwenga gwe tolina busobozi twala ekyokulabirako omwaka guno bukyanga gutandika ndowooza company I think let me drive it to 5 years back abantu company eziwerera ddala 5 zigenze ziggalawo wano tubadde ne supermarkets ezibadde nnene Shoprite yagaddewo after serving for 18 years egaddewo twebuuze grace period gye baagiwa gye yasaba eya tax holiday ebadde ya myaka emeka oyinza okwesanga nga gye yasaba bwe giba giweddeko ebadde erina kuzingamu egende nga tesobola sasula musolo gwa wano tutunuulidde banka ezigenze mulimu simanyi zino zibakina taskies n'ebitongole by'amasimu ebigendeddemu ne DTV bank yajjako wano nayo simanyi yali DTV yali ez'okukontana ne DSTV nayo negenda naye bw'ogenda okwetegereza nti kuba ebintu bino bwe bibeerawo ekibeera kiddayo okubuuza kyali badde fine economy ebadde eri disorganized worldwide tebadde bulungi naye kiri kikuzeeyo emabega nakumati egenda okuggalawo teyali covid uchumi yagenda okuggalawo teyali covid ne taskies okuggalawo teyali covid oyinza okugamba nti Africa ekoze bubi lwa covid kyekigigazizaawo gundi okwetunda eyingiremu Abusa Bank of Baroda teyali covid naye bw'oba weebuuzizzaamu nti bannansi bano oba bantu bano be bawadde emirimu senga tax holiday yo gye bawa abagwira bagikutte because a country without a proper system erowooleza ensi yaayo okweyongerayo
eba tesobola kutambula. Mr. Museveni kirungi. Me I have only one problem naye. Kwe kujja nga tuli myaka gya 2020 n'abeera ng'akyatubuulira GDP eya 1986 nga baakajja. Luli mwali mutambuza bigere. Kati olwaleero waliwo amasimu okudelivaringa message. Tojja tugamba nti era GDP ekyatambula kye kimu. Nondeetera abalowoleza ba gavumenti kubanga waliwo ekitongole kirambe ekya Planning Authority. Weebuuze kino omulimu gwakyo kikola ki? Era kirowoleza kiti eggwanga wamu ne Ubosi. What are they doing? Kubanga bwe tubanga buli mwaka kye tusinga okwongerako ennyo gwe muwendo gwa ssente ze tulina okwewola. Naye nga n'ebbanja eritubanjibwa bagenda natandika okubawa ebitongole bya gavumenti ebimu olw'amabanja amangi ge twewoze olw'ensi eba tekula. Twale ekyokulabirako. I may ask the people bana bakola mu financial intelligence. Batunuulidde nti omuntu bw'aleeta ssente nnyingi ennyo bamulowoleza mu kyakuba nti agenda kulwanyisa gavumenti. Instead of encouraging bannansi abali e Bulaaya bakomyewo ssente zaabwe bazinvestingemu. Oli bw'aleeta wane ssente nnyingi ennyo bamuteekako emisolo mingi ne bamuteekako kino ne bamuteekako kiri ne bamutiisatiisa ogenda okukakana nga ssente bazitutte. Abamu bazibabbako na bubbi. N'abalala ne babasibaasibaawo bakangakanga ne bazibabbako. Ako nako kakundika ababbi kali awo. Kakati bw'oba oyagala bayinvesita bakomewo, Mr. President and your government, ekintu ekirina okukolebwa kye kino, excuse me, nti tuleetebo enkola esikiriza bannansi okkomawo eka. Bakomyewo ssente ze balina era tubeereko n'omutemwa gwe tutandikirako kubanga gino emitwalo 10 gye musaba abasajja ejja $. Eri abaana nga bagirina bali eyo batudde nagyo. Naye ng'akubyamu akaseera agamba nzitwale eka bazimpambeko banteekeko emisolo bakole biki. Bw'aba munnansi ng'asobola okuraisinga ssente ezo. Mwali badde mumuwana tax holiday ya myaka 2 n'asobola okuteekawo omulimu oguyamba ate abantu abalala. Naye bw'oŋŋamba nti nno omulembe gwe tulina guno abavubuka balinawo ku ssente balina kuziraga nga bali muzimansamansa mu mabaala. Ekyo tekiyamba ggwanga kkula. Because at one point I had Mr. President ng'ayogera nti bannayuganda bangu bawe ssente oba tume mu bbaala olw'eggulo gw'obaggyeko omusolo. Awo tosobola kukulaakulanya nsi. That's why buli muntu abatunuulira ng'abakyaye kuba tabalaba mu future. Obunafu bwammwe buno bwe mulina okuba nti ensi mugyerowoolezzaako mmwe mwekka kye kibaleeteddwa okuba nti buli muntu takyabaagala. Mwajja n'ebirowoozo ebyali ebirungi era abantu baabaaniriza bulungi. Naye ebigambo ebyo bye mwajja mubuulira abantu nga mwakajja mwabisibira mu mugugu ki mu bisumulule bikomewo. Totunuulira muntu aleese enkulaakulana mu nsi olowooze nti ayagala gitwala. Kuba nze mbagambye teriiyo nsi ekulaakulana ng'ebitundu 99 ku makolero agali mu ggwanga oba bizinesi eziri mu nsi zaabagwira. Kumanya buli mwaka bagenda kusombanga mu ssente nga batwala ntwale. Bye byaliwo mu 70s amini bye yagobera abayindi wano. Osuubira Uganda egenda kulaakulana etya? Uganda yali esinga Rwanda, Uganda yali esinga TZ mu byenfuna. Naye essaawa ya leero eri wansi waazo. Temutulimba nti tupafominga bulungi, tupafominga bubi kuba titukyalina kye tutunda. Ensi yaffe tutunuulidde kusabiriza. President n'atukulemberamu n'agenda n'asabiriza, baminisita ne bagenda ne basabiriza, n'abantu baako bennyini bali mu kusabiriza. Ettaka eringi lye tulina wabweru w'ekibuga Kampala, mwani yabagamba nti buli investor alina okujja alina kukolera mu Kampala. Katono nnyo nga temudadda mu kibuuzo ekyo kankomewo n'ekitundu ekyokusatu. TMC. Weewaawo tuli mu kitundu kya kusatu, deep mind of the deep state. Akanyomero kanono kanyomera abantu bangi nnyo era nsanyuka. Buli lwendaba abantu abakyagala kiki tukola. Uganda ejja kula kasita tunalwanyisa omuze gw'obutamanya. Okumanya kuno kugenda tuyamba kinene nnyo okusobola okutegeera ebyo bye batambuliza emabega w'ekateni. Abakulembeze bano abatukulembera bavuga kulaba kimu nti bannansi tebalina kumanya biki bigenda mu maaso. Naye
bwe tunaaba tulwanye ne tweyongera nnyo okumanya kijja tuyamba okusobola okutegeera kiki tukola. Butereevu abannaffe aba Blue Concept we bali bulungi nnyo abasajja bano omanyi engeri gye beddaabiriza mu linnya lyabwe likyatawaanya ku mutwe, but the actual name is Hidden Concept. We bali bulungi nnyo. Hidden Concept Avenue omulimu gwabwe omukulu gwe basinga okola gwe gw'okulaba nti gwe munnansi bakuteekateeka ofune ekyo ky'olina okufuna mu bintu ebyokuba byokola. Kiki ekikuguza ettaka n'olikuumira mu kyalo eyo n'otamanya kiki olina ddikolerako n'onyumyako n'obunyumya nina no ika 30 ziri ziro obweyo nina ettaka lyange liri gindi eyo naye nateekayo abapakasi balikuuma olikolerako ki n'oyitangayo wiisi kulaba oba oluwanyi lukyaliwe waluleka. Abasajja bajja kubba ettaka lyo genda bakuwa amagezi n'abakugu engeri gy'olina okulikuumamu n'engeri kiki olina oddikolerako. Gwali e Bulaaya ng'ettaka oliguze wano oli eyo teekako abantu abasobola odimonitalinga 24/7 osobole okuba nti togula mpewo oba tobbibwa. Wamu nonnaffe munnaffe gwe yenna ayina endwadde ezikwatagana n'ez'amagumba, wamenyeka, walwala, watuula nnyo, wafuna biki ebirwadde ebyenjawulo. Senga ali omu yekka omukugu ajjanjaba endwadde ez'amagumba bamuyita Naalongo omuyunzi w'amagumba. Asangibwa Gaba mu maaso ga poliisi. Gwamwetaaze osobola okumusanga n'ennamba y'essimu eyo gy'olaba eyitawo wansi. Ajja kuba akuyamba bulungi nnyo ogende bakujjanjabe. Era ajjanjaba endwadde zonna, ekyewuunyisa mu byonna gwamenyese akuyungisa kambe. Gendayo oleme kufiirwa kugulu, tokuwaayo kutemako ba mukono ng'ate waali. Katweyongereyo n'ekitundu kino. Njagala tutegeregane bulungi. Bannansi bangi buli omuntu afulumako wano mu ggwanga eriyo n'abakoze ssente zaabwe wano, kubanga bwe tuba nga tulinawo n'ekitongole ekitaba bannamakolero abasangibwa wano ekya Private Sector Foundation weekiri bulungi, naye tekiweereddwa kyanya kimala. Bw'ogenda okutunulamu okulaba bannansi bameka abalina wano bizinesi waffe mu ggwanga balumagamagga, balinga oba nkiyite ki, balumagamagga kye kigambo ndowooza ekiyinza okuba ekyangu. Bw'otunulako wali ate nabo bwe bagezaako okubaawo nga bagenda bagaziwa, kye basinga okukola kye ekyokubateekako emisolo emingi n'okubowaabowa ebintu byabwe. Leave alone bano basudiru abali bate bw'osanga nga bakoze ssente naye ate omulimu omukulu gwe bakola gwakubba bintu bya bannansi na kubateekako bintuntu kuyaaya abantu. Abo si be njogerako. Njagala tutunuulira abasajja. Have you ever heard about omusajja gwe bayita Mulwana? Yateekawo bizinesi ye yali y'amaanyi nnyo wano. Yatandika na Uganda Batteries, n'akola Nice, n'ateekawo Jessa, naye ekisinga okuba ekyennaku oba ekikwasa ennaku nti bannansi baasooka ne bazira amata ga Mulwana nga tebaganywa. Amala kufa ne mulyoka mujjukira oganywa nga mulinga abaga nti kaakati muwaayo mabugo. So senga twamuwagira ng'akyaliwo, kubanza nzijukira Mulwana oyo aba mujjukira obulungi ennyo buli lunaku olw'amakolero lwe baabangawo. Y'omu ku basajja abaatandikawo ekintu ekyo ekyokuŋŋaanya bannansi abalina kye bakozeewo bamusiga nsimbi abaawano baweebwe ekitiibwa. Mulwana bwe yakusanga ng'okutta eppeeni nga si ya Nice, kino kiwaako obujulizi. Yampaako ssente eziwera emitwalo 10, yakujjangako peeni eri n'akuwa Nice n'akuweerako n'emitwalo 5. Era bwe yakusanga ng'okutta Nice ng'akuwa emitwalo 5 n'akukubiriza okugula ekintu ekyaffe ekyawano. Kati gavumenti bw'ebanga ekubiriza Buy Uganda Build Uganda, naye ng'ate tosobola kuzimba bannansi bobba wa mwanya ogwo ng'alina kyakozeewo ate kye mutwala. The likes of Wavamuno, he lost his television just lwa bukadde lwa buwumbi 7.2 billion ze bamutwalirako TV ye n'etwalibwa. But because of the political gundi ezaalimu voids, kyamuleetera okuba nti tebaasobola namuwolereza. Betulabanga abagagga abali mu nsi yaffe ate basiiba mu kusaba pardon, president atubeiringe out, president atuyambe, naye ng'ate betulowooza nti be bagagga abaliwo. Because I've never seen bagagga kwagalana nga bavuddeyo ne batuula wamu ne bagaa nti bataase mugagga munnaabwe. Kati abo nabo niweebuuza bagagga kwagalana mu kategole ki bwe baba tebasobola kwetaasa. Kuba beekuŋŋaanyamu ng'abantu buli awezaawo akawumbi ka ssente oyingira mu bagagga kwagalana. Naye ate bwe bafuna ebizibu tebasobola kwebeyiringa out. Ekitegeeza nti abo nabo si bagagga. Tebanyiigira naye nabo si bagagga. Bwe baba tebasobola kwetaasa bizibu bye balimu.
kati kyenzizayo ku mulamwa gwaffe gwe twatandikiddeko olwaleero atabitegedde bulungi mpola mpola asigala ng'obiwuliriza ojja kubiddingana programu zino zibeerako ojja kuba osobola obitegeera. Uganda bw'eba yakulaakulana kweyongerayo tusooke tutunuulire bannansi. Concept eno ya buy Uganda and build Uganda, they should also add in another insert egamba buy Uganda, build Uganda, develop Ugandans. Togenda kukubiriza bannansi gula bya wano oba kuzimba wano naye nga baavulu nkupe. Gwe gavumenti bw'oba wejjeeko buli ky'obadde olina okuba ng'okulembera, ebitongole ebibadde ebibyo byonna ng'obitunze mu bya privatization mu kakodyo ke mwaleeta nga mwagala okubbirako ebitongole bya gavumenti mu byeguze. Kubanga bwoddayo okutunuulira baani abaatwala UCB mwalimu omukono gw'omuganda w'omukulembeze. Bwoddayo okutunuulira baki abaatwala Diary Corporation mwalimu omukono gw'ennyumba ya State House. N'ebitongole ebirala byonna bye mugenze mutundatunda ne mubijjawo. Ekitegeeza nti temulina kye musobola kutunda bweru. Abantu abaali balima emmwanyi wano Uganda kakati twali badde zino kampani zetulaba ezikola kofi biki ebirala ebyo Nescafe biki byonna zaali badde ziri wano nga zaffe. Naye temusobola kukubiriza bannansi kukola ekyo. Bwe tubanga ne juice asinga obungi gwe tunywa ava mu butunda micungwa biki nazo nga kampuni tubisuubula kuva bweru, then how could you convince some people oba bannansi bo okugula ebintu by'okoze wano? Kuba ekisooka kya byonna ekitongole ekirwanyisa omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekyo nakyo baakikuula amannyo, tekisobola kukola kye kirina kukola. Tugenda bwonzika nga tukozesa bintu by'ebweru. Yensonga olaba nti n'omukulembeze w'eggwanga bw'asituka okugenda akubiriza banna bali beeri kujja wano baleete wano bakolere wano, naye ng'ate tetufunamu. Dirwa ogenda okukulibiriza bannansi bo sente zino ze mutambula nazo kubala munno alabako n'omukulembeze w'eggwanga ng'asitudde ekisawo kya sente agenze nakyo ebusoga akigabe. President bw'aba bakutuuzizza ku ssa erifaanana bwe lityo sirabangako George Bush oba omukulembeze omulala yenna asituka ne sente n'atambula nazo ng'azeetisse ku mugugu azitwala azigabe. Abantu bano abakuzannyisa emizannyo gy'abakaddiŋŋo wali badde obeesonyiwa, because omukulembeze w'eggwanga y'oyo asembayo okuba ng'ategeerera eggwanga. Naye bwe bakuleeta mu cheap popularity eno egamba nti ab'egindi batwalire bongere okulonda, era bwonna ogenda tejja kuba yakujjukira. Okutuuka essaawa ya leero Amini yafuga emyaka 8 oba 9 eggwanga lino, naye akyali mu byafaayo ne ku myoyo gy'abantu. Lwaki? Yali munnansi yali ayagala ensi ye. Nakakati gwe emyaka 40 gimazeeko ng'olwana kusangulawo Amini nti ku budde buno by'oli mu kukola byebyo bye walina okukola nga bwakajja, naye obikoze mu mannyuka n'ebimu tonnatuuka bimaliriza. Ekigendererwa ky'olwaleero mu mulamwa guno tukunge bannansi baffe bakomewo badde tebasige wano ensimbi, mubawe omwaganyo ogusooka. Priority esooka yebeebeera bino ebyokuwoza mbu simanyi omugwira okujja okutandika wano bizinensi mwina okubanga munnansi yagikuddewo biki babuloka bangi bajja kubajja ku nguudo awo ku street, oli omwana bamuleeta gye bamuweyo obukadde bwe 10 bajjuze kampuni, ekyo kiggwe naye nga tetufunyeemu. Kulwa Katonda n'ensi yange sagala kusukkawo wano ategedde abitegeere president oba ne gavumenti etukulembera. Bwe tuba bakulaakulanya Uganda gitwala maaso, we need to concentrate ku ba local investors, not foreigners. Abaana gye bali abalina sente n'abannansi abalina sente abaagala ozireeta wano bangi, naye olw'obukwakkuliza obungi bwe mubateerako nga bo mbalabanga abatali b'amakulu kyekibaleetedde okuba nti sente tebasobola ziteeka wano. Kati abalala bajulira na kugula butuuze mu mawanga geeyo babeere eyo, naye ng'ate baali badde batuyamba. Ffe tulina enguudo embi, amalwaliro amabi, ebyensulo ebibi, n'endya embi, buli kibi kyonna kisange mu Uganda. Golowooza munnansi kyatayagala kwogera ku Uganda, oba munnansi kyatayagala kwogera ku nsi ye bulungi, naye ne tujjanga buli lwe tujja okwogera wano
tuvumirira bibi byerere